Kadama TV, complications okubeera ng'omuntu okuba kugema COVID-19 zikyeyongera n'obujulizi bukyeyongera okubeera nga bujja okusinziira ku bantu ababeera beegemeza COVID-19. Nabagambye ffe mu Uganda tunabeera nga tufuna issues naye mu nsi z'Abawarabu abatutte oba abagemeddwa COVID-19 bayina side effects ze bafuna. Side effect yetugenda okwogerako waliwo egenda okusooka ya basekadama, waliwo kadama agenda otunyumiza nti basekadama bafuna side effects era side effects zino agenda kubeera nga azitunnyonnyola nti omuntu bw'oba ogenzeeyo waliwo abasajja side effects oba basekadama side effects ze bafuna. So eddagala ly'omu Arab countries tetumanyi oba ddagala ki naye nga bwe nabagambye nti buli nsi eyina eddagala lyekkiririzaamu kayinza okwesanga eddagala lyebakkiririzaamu jo nga teryenkanankana nga bwemumanyi nti amadagala bayinza okugamba ono panado ng'ava mu nsi eno n'oli ava mu nsi eri naye ng'amadagala lyerimu naye nga mu nkola zaawukana kati nga wano Uganda tuyina nnyo amadagala gava India, Egypt, Turkey, Germany naye nga ganjawulo naye nga ate bagamba eddagala lyerimu. Tukadamu ono agenda tunnyonnyola ku side effects basekadaama be baamunyumiza ze baafunye era tweyongera bagamba nti mubeere beegendereza nnyo okutwala vaccine eno mu nsi z'Abawarabu namamu alikomyewo Uganda emutwale ye Uganda kubanga ffe tetunabeerawo na effecti n'emu. Katuwulire kadaama ki kyagamba basekadaama obuzibu batandise okufuna. Kati mukwano okukola musinziza kansinenti oli bulungi waliwo okugamba nti oba side effects ezeba nti banabazifuna ng'omuntu omu batanavaayo kubagamba nti yazifunye kuba kati nze wano mukwano wendi bawarabu wane Dubai vaccine waliwo bakwano gwange abasajja abazikubisizza bcause bo bagenzeyo because of their companies nga tebasobola kukola ki kurisiki nga mirimu gyabwe ne bagenda ne basobola okubakola ki bataking a vaccine reason being that oba teweekozesa vaccine buli mwezi olina okwekubya vaccine buli wiiki omulundi gumu olina okwekubya vaccine to which I mean olina okutekinga CPR to which that CPR etwala 99 dirhams buli wiiki kati baliriiramu 99 dirhams buli wiiki okumala omwezi wiikisi nnya ziba sente nyingi so they decided to take the vaccine. But these are the outcomes or effects of the vaccine that, yani after taking the vaccine. Omo ya soka yanga mbe Malawi kinamba kugundi kumulundi ogwa soka because wamu kubaba kuba vaccine which taking the mirundi ebiri. Mundi ogwa soka yanga mba tachaimiri, obusajja bwe tebukyayimirira. Kwe gamba nga bulinga obwasanyalala. Bino obusajja bw'abasajja bwe buyimirira ku makya. Nga tachaimirira wala wiki namba nga tayima tayina feeling yadde oba okitegeera ne ngamba osanga ono just okitegeera oyo yali munnayuganda kati nyina wono mu Cameroon naye yagenze neyeekubya ki vaccine era to the same reasons kubanga company bwatyo bwe yagambye naye olwekubisiza vaccine yadde akajakubya bwati olunaku olwasoose nangamba tafiya siki I don't feel myself okitegeera nga naye takyewulira takyayima and the same reason he was keeping also nga naye takyayima wano vaccine ya wano like complications ezezomirundi ezifaanagana okuva mu bantu ab'enjawulo abatalina kyebamanyi okitegeera naye nga bakuwa reason emu nti effect gye balina bamala wiiki emu nga tebayima that one week nga tebefeedinga ofuka naye okera ku makya kino ekibeerawo cost so kiba kibeerawo mu basajja nti ofuka buli ebindi lwokera ku makyawo yaaba alina okubaala ng'ayimiridde obwaku tebuyimirira buba ng'osanyaladde kasote nga vaccine eyo so kyo kyenjagadde okugambako about this vaccine in Arabs.